wena abadde yensonga amawulire okuva munda mu ggwanga erya Russia ne munda mu ggwanga erya Ukraine ne America kiki kyegamba mukwano kugamba woni wali ensibuko ya mawulire tebenkera lero nkuletedde Russia na Ukraine wena kusibulira ojja kuba otegedde omu Russia abuza kilometers emeka ekibuga ekimanyiddwa nga Kyiv akivuunike kubanga bannansi b'eggwanga erya Ukraine baadde bamanyi zina agenda okwera sawa satu ez'okumakya gonna ku lwaleero ng'omu Russia ali mu kibuga ekimanyiddwa nga Kyiv atevunyanga munyera kugumba byonna ogenda kwongera okubanga obitegeera amawulire gwongera okulabika nti gafuluma okuva munda mu ggwanga erya Russia mu nteekateeka zonna ezongera okulabika nti mukwano gwange zikolebwa Russia yandibanga ekibuga ekimanyiddwa nga Kyiv akyetaagako kopi kino kireetedde gavumenti y'omusajja amanyiddwa nga Zelensky ye pulezidenti w'eggwanga erya Ukraine okublokinga ezimu ku nguudo eziyingira mu kibuga Kyiv gw'okuba maakafaananyi nti oluguudo oluva ebusega oluyingira ekibuga baluggadde ebombo baluggadde balugalidde wanti balugalidde katugambe kawempe ku jinja road nti saidi ze nakawa baluggadde ngeza bugeza sigamba nti bye bituufu ogambe nti luguudo lwawa nti gayaza baluggalidde wa nti eri kiteetikka kakati ekibuga ekimanyiddwa nga Kyiv emmotoka tezikyatambula kino kireetedde Zelensky okutandika okugamba nti Russia kino kyonna kyeyongera okulabika nti ekola munda mu ggwanga erya Ukraine yandibanga kakati yo kennyini egenda kwetonderawo embeera butya bw'esobola okulabika nti efuluma kubanga bamaze okubanga beeteekateeka amagye g'eggwanga erya Ukraine kukusinziira ku Zelensky agamba nti meteefuteefu nnyo n'okusinga olutaalo luno bukyanga lutandika kyokka ayogera ebyo eriyo abaana bamasinalis bayita abacuba basabye Vladimir Putin omukulembeze w'eggwanga erya Russia tukwegayiridde twagala kujja kuyambako Russia munda mu ggwanga erya Ukraine Defense Minister wa Gwanga wano nkusinya kubo sinya mkwano gwe mkuteka teka kubante katese program enu njitese tese nina gwembira uozo Vladimir Putin agambye Defense Minister Shagai Shaigu amugambye buhobanga waliwo abasaba olukusa okujja okuyamba kuba piganaje na dala wansi kutaka ile gwanga ya Ukraine nga bayambeke gwanga ya Russia bapiganaje munange bakirize bajye bakube chikopo bakirize bajye bakube chikopo eriyo emitwalo jiri emeka nyabuli nyanya emitwalo jiri omutwalo gumumu kakaga ba volunteers buli ba ulinanga baagala okuyamba ko omusajja manyirwa ngo mu Russia munkuba mujja kubye mwe chikopo munda mu gwanga ya Ukraine Shagai Shaigu ye defense minister w'eggwanga erya Russia musajja wa Putin agambye mukama we babadde ku security council eya Russia Vladimir Putin abadde ayogereziganya nabo ku video link ne basobola okwogereziganya Shagai Shaigu agamba mukama nti mukama wange nti waliwo ba volunteers okuva mu mawanga agebwenu naddala kuva munda mu ggwanga erya Syria baagala kwongera okulabika nti bajja batuyambeko wano mukama afuula bw'otya Putin aganti aa Shagai Shaigu mbakiriza sirina buzibu bwabanga bavolontia nga ddala kituufu bavuddeyo basobole okulabika nti bajja tetuyina buzibu mubawe ebyokkola mubawe ebyokkola owulira ebyokkola tekitegeeza mukwano gwe kutuulawo kitegeeza kuyingira munda mu bisenge by'amakolo g'entalo bawambaze ebibateekeddwa okulabika nti bambala bongere okulabika nti bakwasaganyizaako omusajja omu Russia emmundu eyongere okulabika nti etokota butogo byonna nno ebyo obiwulira amawulire amalala agongera okulabika nti gajja Republic bannansi b'eggwanga erya America naddala ba Republican basente bongedde okulabika nti bataddewo akasita akaamaanyi eri omukulembeze w'eggwanga erya America Joe Biden America egamba basente bagamba nti basaba Joe Biden akkirize akole kye tuyita transfer ez'ennyonyi zigende munda mu ggwanga lya Ukraine basobole okutaasaako omusajja Zelensky ba Republican basaba bata dakazita kamanyi omukulembeze gwanga lya America Joe Biden bamugamba omusajja omu Russia atuliako show omu Russia atuliako show mukama wange kiriza ennyonyi zigende zebongere munda mu bwengula bw'eggwanga lya Ukraine akazitoka kyali waawo
Amawulire genyongera okulabika nti nfuna okuva eri omukulembeze w'eggwanga lya America namukadde emyaka 78 egy'obukulu Joe Biden abagambye bw'ati abanukudde. Agambye tugenda kugezaako kyonna ekisoboka okutaasa ba allies banywanyi waffe ab'omukago aba NATO wenna we bali mu lutalo luno. Wabula kyekiza ewande gyabulirize eggulire lino buli timu Russia wuliriza Omumerika agamba semu ya tefutefu kuyingira buterevu bulambalamba n'omusajja amanyiddwa ng'omu Russia mu lutalo lw'eggwanga lya Ukraine. Agamba nti singa bukya kumakya America ne tusitulanyonyi zaffe ne zigenda mu ggwanga erya Ukraine tugenda kuba bugenda kubwefuka. Ekyo kijja kuba kimaze okulangirira olutalo oba sematalo owokusatu singa tujja ne tukola nga bwemukyagala tugenda kuba busimbagana. Kitegeeza nti America eyongera okulabika nti eggumiza nti omu Russia waali America tayagala kutuukawo. Okyerabidde ekyali munda mu ggwanga erya Syria America bweyayongera okulabika nti mukwano gwange eyungula abawanvu n'abampi ng'ekwatiganye n'eggwanga erya Isirayiri ne bakuba mu ggwanga erya Syria paka Bashar al-Assad mu mwezi ogw'omwenda 2015 bweyatunula naga nti empologoma zinebbiri mu Isirayiri n'omu America bongedde okulabika nti baze kampiteyo namba 2 mu nsi yona mu maanyi ag'amagye. Omu Russia bingi byeyongera okulabika nti akola paka kufulumya mu America mu ggwanga erya Syria era kati America gyali aliye yali kutufuta awuuta yamugamba nti mukama wange onkubiddeeyo naye kyekyo kaakati no munanga muli gongera okulabika nti gafuluma. Joe Biden si mwetefutefu kwongera okulabika nti ayingira bongera okulabika nti bubeefuka. Amawanga gegatya mu mukago ogwa NATO North Atlantic Treaty Organization bavudde ne mwongera okuteeka akazita ak'amaanyi eri buli memba wa gurupu eno eya NATO bateeka sanctions eri ebyenfuna by'eggwanga erya Russia ebiri mu mawanga ag'enjawulo. Eggwanga erya ttaka erikulembera olwa sip type N1 agambye nti kikafu ekigwegalamba erikoni sisobola kuteeka nvumbo ku musajja amanyiddwa ng'omu Russia sisobola tekisoboka bukya kumakyambu Putin muteekeko nati muteekeko envumbo jukira nti omusajja amanyiddwa ng'omu Russia n'amawanga agegatya mu mukago n'ettake ba mukwano nnyo nnyini ddala. Mukwano gwange kkiriza nsooka nzijewo bulango buno nzije tongere okubanga tutambula ffenna nzije nga neeteeseteese bulungi kugamba nzijja nzijudde. Abamerika kaakati n'amawanga ga NATO oba olukalu lwa Bulaaya batandise okwerumaaruma. Waliwo omukungu omu agamba nti waliwo mistake, waliwo ensobi gye twakola mu mpuliziganya yaffe n'eggwanga erya Russia. Bwe tuba tuvunaana Russia tuvunaane nga tulekamu tuyina ensobi ze twakola kanzije gwe obifune. Amawulire gongera okulabika nti gavaayo mukwano gwange olutalo luli wakati wa Russia n'eggwanga erya Ukraine wiikisi bbiri kati zitambulira ddala ng'ebintu tebiri kyekimu. Omusajja amanyiddwa ng'omu Russia ayongera kulabika nti akuba, ayongera kulabika nti ayokya, awe watekeddwa okwokyebwa. Program the bigger story. Omukulembeze w'eggwanga erya Russia Vladimir Putin leero ekiro kikeseza leero abadde ali ku kwogerezeganya ne ministry evunaanyizibwa ku by'okwerinda Security Council ey'eggwanga erya Russia babadde bapiganaje nga bali mu kwogerezeganya nabo Security Council meeting babadde ku video link. Putin bw'abadde ayogerezeganya ne basajja be bataano naddala mu by'okulwana ne babaako ebintu eby'enjawulo bye bongera okulabika nti boogerezeganya. Wano nno musajja mukulu amanyiddwa nga Defense Minister Sergei Shoigu n'ategeeza mukama we nti Mr. President waliwo ba volunteers okuva mu mawanga ag'ebweru agaagala okukwasaganyizaako omusajja amanyiddwa ng'omu Russia mukama waffe baagala kutwegattako naye tukoze tutya tubakkirize bajje batuyambeko. Putin n'amugamba nti wow gye bali Defense Minister Sergei Shoigu nkuwadde ekiragiro bwe wabanga gye bali bakkirize bajje
bakube chukopo nyabula. Jukira, amalio getuangero kubanga tufuna, banuba volunteers omutwaro gumu mukakaga, basinga nyo kuva munda mugwanga lya Syria. Mugwanga lya Syria, ewa Bashar al-Assad, omukulembeze gwanga lya Syria, mutabani omugenza Feza Assad, eriyoba volunteer, abagala okujja okukwasaganyizaako omusajja amanyiddwa ngu mu Russia. Jukira bwe mbadde nkola introduction yange, nkutegeeza ne gamba nti bwe kiba nga Bashar al-Assad okusigala mu bukulembeze bw'eggwanga lya Syria, Allah yayisiza ku musajja amanyiddwa nga Vladimir Putin. Shekize wandege ne bavaayo n'agamba, yavaayo n'agamba nti wallahi Allah yatukolera kana akasajja ka Putin. Aka Putin kano Katonda yakati wanga kirabo. Katonda yakati wanga kirabo, shekizanga yagamba. Kakati munange ne kajja ne kakuba emmundu, ne kasobola okujifulumya abasajja amanyiddwa nga Amerika n'amawanga okuli gwange lya Isirayiri. Abaali bongedde okulabika nti mukwano gwange bavuddeyo okwagala okusuuza entebe oba obukulembeze musajja mukulu Bashar al-Assad. Obyere bide byali mu 11 mu mwaka gwa 2011 mu gwange lya Tunisia, mu gwanga erya Egypt, mugwanga erya Libya wakano mama le Gaddafi, gwanga lya Yemen, biva mu Yemen ebiyingira mu gwanga lya Syria. Okwagala okulabika nti government Arab Spring omuyaga ogwo ogwaliwo gwe gwali kugenda okutwala Bashar al-Assad. Bethe ndo za government ya Bashar al-Assad yoka okuva mu mwaka gwa 2011 enjegewe yaja mawanga ga Af, mu mawanga ga Arab Spring ye omuyaga ogwo ogwaliwo, government ya Syria yoka ya Bashar al-Assad ye kyayimiridde. Lwaki? Nti oyo yasobola okukwatagana n'omusajja amanyiddwa nga mu Russia obudde nga bukyali asobola okulabika nti amuyambako, bongera okulabika nti munnange bakuba ekikopo. Era omusajja amanyiddwa nga mu Russia amaanyi ge gabadde gali nnyo mu Syria, naddala waggulu mu bwengula akoledde omulimu gw'amaanyi okukakana nga abayeekera bonna abasinga bakubye ebibuga ebyali byongedde okulabika nti biwambiddwa abayeekera abaali bavuganya gavumenti ya Bashar al-Assad, ne basobola okulabika nti bakita Bashar al-Assad kati yafuga. Kati mu government ye yeri abaana ba volunteers abagala okwongera okulabika nti bajja bayambeko omusajja amanyiddwa ngu mu Russia. Russia abakkiriza abagambye mujje, Russia abakkiriza abagambye mujje, mwongere okulabika nti mukwano gwange bw'obanga omuti yeeyagalidde Russia nga si yeesabye obuyambi, kuba Russia ebadde tennavayo okulabika nti esaba obuyambi, okwongera okulabika nti bagitaasa oba bagiyambako ku mbeera ng'eyongera okulabika nti etambula mu ggwanga lya Syria, mu ggwanga lya Ukraine. Kakati eriyo ba volunteers bakiriziddwa bajebegate mu lutalo olugenda mu maaso munda mu ggwanga lya Ukraine. Ebintu bingi nnyo byongedde okulabika nti bitunuuliddwa. Gavumenti y'omusajja amanyiddwa nga Bashar Vladimir Putin okulabika nti yasindika abaana bapiganaje munda mu ggwanga lya Ukraine balina ebibuga ebyenjeru byongedde okulabika nti mukwano gwange bawambye. Kino nno ekyongera mu maaso n'okubanga kitambula wakati wa Ukraine n'eggwanga lya Russia, kireetedde abasajja b'Amerika okwongera okulabika nti batunuulira bino nti waliwo ba volunteers abagenda okujja okwegatta ku gye eriri ku ttaka munda mu ggwanga lya Ukraine, bongera okulabika nti bakekeze ennyago. Bashar musajja mukulu amanyiddwa nga Zelensky kino kyatunuulira n'agamba nti bwe bakkiriza amagye g'amawanga amalala gasobola okulabika nti gajja, ekyo bayinza okubanga nabo basaba amawanga ga NATO bajje babeegatteko basobole okukuba bano ba volunteers n'abanjye g'eggwanga erya Russia basobole okubafulumya. Amawulire we gajjidde nga n'omusajja amanyiddwa ngu mu Amerika agambye bwe wabaagwo abapiganaje b'eggwanga lya Amerika nga baagala okujja nabo okwegatta, nga baagala okugenda okulwanirako Ukraine, omu Amerika agambye tetubalinaako tabu. Kakati bulirizaawo olutalo luno lukitegeeza nti lugenda kwongera okulabika nti mukwano gwange lutokota, nga buli omu takkiriza nti ddala kituufu nsindise eyo abaana. Lunaku lwabadde lwakumeka? Kalula Sulemani yakwadde amawulire wano, lwabadde ndowooza lwakuna. Nakutegeeza n'agamba nti ministry evunaanyizibwa ku byokwerinda y'eggwanga erya Bungereza bakomanda nga baga nti abaana amajenga tegakyawira, amajenga tegakyawira, abaana bali ludda wa, nga waliwo abaana bapiganaje b'eggwanga erya Bungereza abeesolosa mpola mpola nga bali munda mu ggwanga erya Ukraine batokosa kikopo, bakuba kikopo, ekikopo nga kitokota mu ngeri eyo. Era Bungereza neva n'egamba n'erabula singa banaasanga piganaje yenna
owa Bungereza ngali mu gwanga lya Ukraine ojja kuvunaanibwa. Naye kati manya abaana tebasobola kugenda bokka. Wabawo orders ezibongende maso n'okubanga zikoleddwa. Kati tebaagala kulabika nti bavaayo ng'amawanga gegeta mu mukago gwa NATO okulaga nti butereevu bulambalamba bali mu lutalo n'omusajja amanyiddwa ng'omu Russia munda mu gwanga lya Ukraine. Kati America nayo yiyevudeyo egambye bwe kibanga waliwo ba volunteers abagenda okuva mu mawanga ageebweru bajje beegatte ku ggwanga erya Russia bongere okulabika nti batokosenkebete mu ggwanga erya Ukraine bobanga waliwo abaana bapiganaji olwamanya abaana omanya baba baasebye dda bakama baabwe nti bananga mutukkirize era ekyo nekinzijukiza ekyaliwoko ndoozi emyaka ng'ebiri emabega olutalo bwe lwali munda mu ggwanga erya Syria abaana bapiganaji ab'eggwanga erya America ne basaba bakama baabwe nebagamba nti bananga mutuyambe mutuyambe twongere okulabika nti tukwateganimu kuno omusajja buno obu Russia mu ggwanga erya Syria ndowooza twabikuwa ne mu ba Russia ne basaba bakama baabwe nebagamba nti bananga mutuwe mutukkirizeemukko twakubamukko ku bunna buddo mutukkirizeemukko ojjukira bulungi nnyo America bwe yagwa mu ambush munda mu ggwanga erya Syria nsijjukira tulina olutambiro twafulumya nga tukwategana ku ekyo nitukulaga embeera nga bweri mu Syria n'engeri America abaana gye baabatwalamu entatinda abasajja bamanyiddwa nga aba Russia Russia yagwa ku America ne bakuba mu America nga balinga abakuba ekiki super power nga bagitwala entatinda mu ggwanga erya Syria kati akadde katuuse America nga ejaganya okujjayo face yaayo eri omumunda omwongereza nga naye aganya okujjayo face ye bwe bategedde nti omu Russia alina amaanyi amasukuluma amalala agawerera ddala omutwalo gumu kakaaga abaagala okulabika nti bagiyambako bagenda kujja America naye kugamba nti eyagala wabawo abaana abawulira nga ddala kituufu muna asobola okulabika nti mugenda tubakkiriza mugende mu ngeri yammwe kitegezo ja kulire mundu beyongera okulabika nti etokota kiriza mukwano gwe nzijja wobulango buno kiriza nzijja wobulango buno nyongera okubanga nzijja tyongera okubanga tutambula fenna nkutegeeza America lwaki kino ekikola bwe kiti kanzije njagala kwongera okulabika nti tugenda mu mawulire naddala mu ggwanga erya America okutegeera akazito akamaanyi akwongedde okulabika nti kateekeddwa ku musajja mukulu amanyiddwa nga Joe Biden banna Republican basenta bagamba tuteekeddwa okwongera okulabika nti ddala kituufu tuteekawo pressure eri musajja mukulu amanyiddwa nga Joe Biden ku mbeera yonna bweyongera okulabika nti etambula mu ggwanga erya Ukraine tetusobola kuleka mu Russia kuyinaayina bw'atyo na bwekityo tusaba Joe Biden ono tusobola okulabika nti tukkiriza akkirize asobole okulabika nti akkiriza ennyonyi zigendeze bwongereko munda mu ggwanga erya Ukraine omu Russia ali Mukutu lya kosho pressure akazito akongedde okulabika nti kateekeddwa ku Joe Biden bamugamba tuteekeddwa oku defendinga eggwanga erya Ukraine era tusaba America ekkirize eggwanga erya Poland basi ndikaze fighter jets ziyambeko abasajja abamanyiddwa nga ba Ukraine omumerika agamba abamu ku banna Republican abawulira ddala 40 bano bawandiise ebbaluwa nga bagiwandiikira president nga bamugamba tetukkiriziganya na kikyo n'ekigenda mu maaso mu ggwanga lya Ukraine era tukusaba mu bwangu ddala okkiriza facilitating transfer eya aircraft ne air defense systems ze bino bwe njogera ku aircraft zibeera nnyonyi mukwano gwange ennwanyi ate bwewulira air defense systems ezomanya bumanya nti systems eziyinza okwongera okulabika nti ziyambako okwongera okulabika nti mukwano gwange bakuba omulabe kakati nno basenta 40 basaba kino kyongera okulabika nti kikolebwa mu bwangu ddala White House egamba nti kino nga kya bulabe okwongera okulabika nti kiteekebwa mu nkola mu budde buno Poland yasurprisinze administration ya America mu wiiki emu emabega bwe yakoze deployment ey'okusindika ezimu ku nnyonyi ennwanyi ekika kya MiG-29 fighter jets zino nga zimaze okulabika nti zituuka mu ggwanga erya Germany
wakati munteekateeka okulabika nti zikkirizibwa okugenda okwetaba butale mu bulambalamba mu lutalo olugenda mu maaso wakati w'omu Russia n'eggwanga lya Ukraine. Poland yo egamba fe Ennyo twasindise damu German zongera okubanga ezimu ku ezo ziyambako abaana bagende bakutolabika nti batokose enkebete mu ggwanga lya Ukraine. Kakati nno munnange ofe eno Poland gye yakoze abamu ku bakungu b'eggwanga lya Amerika bayinza okuba tebannagikkiriza olw'embeera gye Amerika yagamba akyayongera okulabika nti abala olutalo luno. Ebbaluwa eno egamba etya? Katugiyingire munda. Abaanukula Joe Biden agambye atya? Agambye nti njagala kubeera kiriya ku kino. I want to be clear. Tujja gezaako okudefendinga buli ewali bammemba b'omukago gwa NATO oba n'amatwale gonna aga NATO weri. Tujja gezaako okuyimirira nabo. Tujja gezaako okulwanirira paati yonna nga NATO erinawo embavu oba inawo amaanyi. Naye tetugenda kuyingira mu lutalo luno. Oba tetujja kulwanagana butereevu bulambalamba n'eggwanga erya Russia nga bweri munda mu ggwanga erya Ukraine. Tuyinza obutaagala direct confrontation wakati wa NATO n'eggwanga erya Russia. Bw'owulira NATO kitegeeza America North Atlantic Treaty Organization agamba tuyinza obutafuna obutaagala direct confrontation okwambalagana bukanzu n'omusajja amanyiddwa ng'omu Russia naddala mu nsonga z'eggwanga erya Ukraine. Agamba singa nzikiriza confrontation wakati wa NATO n'eggwanga erya Russia tujja kuba butereevu bulambalamba tulangiridde olutalo sematalo w'okusatu. Na bwekityo businga ekyo tukikola tuyinza obutasobola kukiziyiza mu kadde nga kano. Amerika etandika okwongera okulabika nti eryawo bagigamba nti kakati nti tutaddewo olukoloboze lulwo alubuuka yenna tujja kumanya nti ye omusajja ow'amaanyi. Ky'ova olaba nti basente abanarepublican bagamba singa tuleka Russia tuba tujiwadde advantage tetusobola kukkiriza advantage eyo omurusha okwongera okulabika nti agikozesa munda mu ggwanga erya Ukraine. Joe Biden abagamba singa tukkiriza ekyo mweche mugamba tusindika ebyokulwanyisa direct tugenda kubanga abakoze confrontation wakati w'omusajja omanyiddwa ng'omu Russia n'amawanga agagata mu makago ogwa NATO. Amerika ekyatidde kyonna mukwano gwange kigenda mu maaso byonna n'ebyo ng'obiwulira njagala crossinga kugenda mu ssaawa yange ey'okubiri bwe nkomawo mu ssaawa ey'okubiri nkomawo n'omusajja amanyiddwa ng'omutake. Take egamba Take erimu ku mawanga agegate mu mukago ogwa NATO North Atlantic Treaty Organization egambye sijja kukkiriza kuteeka sanctions eri eggwanga erya Russia. Lwaki bino? Musajja mukulu amanyiddwa nga president w'eggwanga erya Take agaanye okukola kino agamba nti sisobola kuteeka nati ku ggwanga erya Russia kubanga akimanyi balina omukwano ogw'omunda. Recep Tayyip Erdogan aganyi agambye nti akakazi toke munteekako sijja kakozesa yewagaki anzijawo. Mu mbeera yonna etambula mu lutalo munda mu ggwanga erya Ukraine n'omusajja amanyiddwa nga omu Russia wenviridde mu ssaawa yange eri esoose omukulembeze ggwanga lya Amerika akugambye nti tebajja genda mu confrontation mukugamba tebajja kwambalagana bukanzu na mu Russia. Wabula amawanga agegatya mu mukago ogwa NATO North Atlantic Treaty Organization balina ebiragiro bye basobodde okulabika nti baabawadde eggwanga lino erya Turkey erya Recep Tayyip Erdogan limu ku memba abegatya mu mukago guno ogwa NATO. Take egamba kibuga Ankara si neetefutefu kuteeka nvumbo ku ggwanga erya Russia okusinziira ku mawulire agongera okulabika nti gafuluma Secretary General ow'omukago ogwa NATO North Atlantic Treaty Organization esuubira ekibuga ekimanyiddwa nga Ankara okuteekawo sanctions n'embeera yonna eraga okuvumirira omusajja amanyiddwa ng'omu Russia ku mbeera etambula munda mu ggwanga erya Ukraine. Take egamba tetuli beetefutefu era tetugenda kukikola
okuteeka sanctions envumbo eyo musajja amanyidwa ngo mu Russia. Wabula kyetulinga kyetugenda okukola kwa kulabika nti tukola bwezingirire butasamuka butasamu oyo wabeewo ko enteeseganya okutu eyo musajja mu Russia nekagena maso nokwanga akawaayo paka butelevu bulambalamba omwaka oguwedde omusajja amanyidwa ngo mu Russia na deriveringa S400 omumerika nayongera okulabika nti akaba omumerika nayongera okulabika nti akaba ngategedde nti S400 kemaze okulabika nti etuse munda mugwanga eryatake bandi yongera okulabika nti bamuketa wonna wayinza okwongera okulabika nti mukwano gwanga atuuka kubanga S400 omusajja amanyidwa ngo mu Russia ajesiga baba ne bw'olaba amawanga ga NATO nga gakyaganya okwongera okulabika nti gayingira okuba kwekyo nache kakola munda mugwanga erya Ukraine akimanyi nti waluwenda biso yomusajja amanyidwa ngo mu Russia yajesiga mawanga matono nnyo mukwano gwanga agajirina atera nanga mu mawanga agajirina omumerika yabaga nti njabate kako nati zijukira omusajja amanyidwa ngo mu agamu ku mawanga agalina S400 yomusajja amanyidwa ngo mu Russia kulike gwanga erya China of course America ne bwana abogola atya eryo mu China kubanga kufuyira ndiga mulere oko kubanga kufuyira ndiga mulere egenze egwanga eddala eririna S400 ye musajja amanyidwa nga omuyindi na Andrew Modi eyo yajifuna omumerika naye nava nagamaga nti sebo tojja kujitwala tugenda kuteeka ke mu Andrew Modi nagati owaye ngo omumerika obadde otya otekeddwa kugumya mutwe egwanga eddala erijirina gwanga lyattake rasip type anyone yatuuka da waliwo order bobo najifuna S400 osoka na order Putin tomala teziri wao wezi tiyo basoka okola order ato tekedo kubangu ni mugaga chale tila kabaka we gwanga ya Saudi Arabia Abdullah Aziz okugena mugwanga ya take mugwanga ya Russia no kusula yu na asula yu kabaka wa Saudi Arabia kwa Putin sebo ni kamusu zanyo kabaka ati weba ke chicho oyagala tuogere oyagala china chi jukira nti kabaka wa gwanga ya Saudi Arabia ogena mugwanga ya take bali wa masa abana waliwe bikompore byava mu gwanga lya Yemen nebigenda nebikuba oil facilities ze gwanga lya Saudi Arabia omulwasha namuga nti nakuyamba ogule S400 sento zirina ne Saudi we kwata ngulinga taina sende ngabe ya Uganda he ogeno kokakana kabaka munnange musajja mukuru nakwata omugogo empola mpola asobola okugenda okukaddasa munda mu gwanga lya Russia sebo yagenda nakaddasa Putin namuga nti ojetaga nti leta senti kwa jukire gwanga ya Saudi Arabia gwanga gaga lili na mafuta ngojeko gwanga ya Russia ni gwanga lisingo kusima mafuta musio na amafuta amarunji gali mu gwanga ya Russia ni gwanga ya Saudi Arabia kabaka wa Saudi Arabia ngaino kukadasa ngajetaga kokopi wabula kati sima nyoba anajitusa ku mumeriko kwanga kati amumami de ni gwanga ya Iran ndo zalijetaga kokopi S400 kakati no oyo mutake ne gwanga ya Russia bali no mukwano ogwo even time yatuko omusajja amanyidwa ngo mu Russia na gamba rasip type anyone omusajja amanyidwa ngo mutake na mugambo mu America wabanga akumye eze nyonyi nwanyi ninewe nyonyi zange SU jengo zifuni tusobola no kusindika abana ne bajene bazikolera awe waka omumerika okongera okulabika nti bamulumia kakati gwe mukwano ogwo nebirala bingi ensubulugana wakati watake n'omusajja amanyidwa ngo mu Russia boraba nga rasip type anyone aganyi okuteeka sanctions ngate omukago gwalimu bamuga nti teeka ko nati ya aganye manya nti alina omukwano alaba alina byayinza okulabika nti asubwa bayinza okulanaga nti waliwo omukwano gwo nti ani nti sonko musaba kwatagana nnyo ne matovu hudu bamuga nti wainti sonko tumukoleka na akamodi kati hudu natunulira ebirungi bayinza okufiirwa ebirungi bayinza okufiraga ne sonko bamukola kino daladala nganja kubanga nesubiza omuula yinza okwagala kino nenga ninyi kakati nnumunange agamu ku mawanga agamaze okwongera okulabika nti nago gataddewo sanctions ye musajja amanyidwa ngo omungereza bino nno mukwano gwange mbyogero biwulira omungereza atadde sanctions eri ababaka ba parliament b'eggwanga era Russia 3-8 takeganye
the bigger story. The bigger story. Luza masidi jamia. Kulidi zensonga. Take, egani. Okuteka sanctions envumbo. Kugwange ila Russia. Omungereza agami ntutake bobo ganyi. Jukila ntibungereza pati kugwange ila kumukago kwa NATO. Atade sanctions zite envumbo. Eri ababaka wa parliament bagwange ila Russia. Bisatu chinana mumokaga. Barubaru mababa. Kunsonga zigena maso mugwange ila Ukraine. Butele vubarambala makankuja kunguduze chukuru Kampala. Tugende London mubungereza. Enensi ya fefetu jefuga pale FM Wano. Ababaka ba parliament abegwange ila Russia bisatu chinana mumukaga. Omusajja manyidwa nga amungereza alumi deddala London egamba bungereza nga egoberera America nama wangagaru karulu abulaya abamu kwabo ababa gamateka bavudene bongero kwa bikanti bakola kino orente kateka zonezo nge do kwa bikanti omarasha azukoze munda mugwange ila Ukraine. Jukile chitundu chima nyidu wanga Doneski. Omasajo marasha alie ya tevu nyanga mnyele kugumba. E chitundu chima nyidu wanga Luganski. Awo wona omurasha agamanti wetuli. Katibu ungereza okuvayo okuteka sanctions kuwa baka ba parliament. Egambe chitundu che Doneski ne Luganski chiteko doku wanga che imiride. Wapulo romu sajo wa manyidu wangu marasha okongero kurebe kanti achimamidi. Nebavu ni watandiku kuteka kwa sanctions ziite mvumbo. Government ya gwange ila Bungereza itade mvumbo ili abasajja ababaka ba parliament abe gwange ila Russia bisatu chinana mumukaga. Bisatu chinana mumukaga baga mbaba agala balekia chitunde cha Luganski Nedoneski chisobolo kubera wo bogerevyo ngo musajja amanyidwa ngo Russia au ye ya mami rada. Aweya mami rada katibu ungereza egamba tugezako okutagetinga Russia engeri Putin jialumba muna alumbe gwangere Ukraine katiamamu kwa wabavudeo kwangeo kulabi kanti wa supportinga echo yensonga lwache batade wo pressure obaka itakazito okwangeo kulabi kanti wa agara omu Russia ebye mfuna ibi bisobolo kulabi kanti bido bunkana minister vunazi wakumukula gana na maanga mrewe gwangere abu ungereza ama nyidu anga Liz Trash agambie sanction zizino tukwataganye ne ba allies baita abomukago okongera okulabika nti tukwatagana kyala agamba wagwanga lya Bungereza minister vunaze bakunkolagana na mawanga amalala nti sanction zizino zite mvumbo twagala ebyenfuna byomusajja amanyidwa ngo mu Russia okongera okulabika nti dala kitufu mukwano gwanga ategeera twagala tulume nokumega tumege nga tulina wamu na abomukago tuyimiriddewo eri gwange ya Russia ne mikwano gyo musa anono eri tuyimiriddewo eri abasajja bamenyirwa nga ba Ukraine mikwano gya Ukraine fena wetuli tujja kuongera kulabika nti tu supportinga ulilo mungereza bwagamba a supporting na nowa ari mu gwanga reja supporting ira omusajja bamenyirwa nga mu Ukraine anaga bangereza mbo bajja kusigala nga ba supportinga bawagira omusajja bamenyirwa nga mu Ukraine naye jukira bagamba ku supportinga kuwagira Ukraine ya saba danaga ntibanange zarasiki ya saba naga ntibanange abangereza na abamerika mwekate mkago kwa NATO mtu yambi mtekeko no, mulangirire no fly zone umumerika no mungereza boba njini ni bafani wakante ha butufa ina tutekao no fly zone tuja kubanga bagude Olutaalo no musajja amanyidwa ngu mu Russia chetutaga saa weno kakati ulido mchala bagama minister vunanzi bakunkola gana na mawanga malala uwe gwangiri ya bungereza tuja kusigala tu supportinga egwangira Ukraine kunkola byo nebikolewa ebikolebwa munda mugwangira Ukraine ngo mu Russia yabikola wetuli to support kakati no kubyo kulanyisa byo nebyongero kulabe kanti biyingira restrictions ezongero kulabe kanti zitekebwawo bungereza ne jebuli kati erina assets ebimu kubyo bugagga byaba bakaba parliament bana begwangira Russia bebasobodo kulabe kanti ebibabi freezings jukira nti abakulu abakungu bano bakungu sabo banji babake byobugaga byabatadde mu mawanga agenja ulo nga jebiryeyo bukatwenzo okubaza ndoga nti president wegwa ere president wegwanga ya Libya kano mama le Gaddafi ye musajja eyafa ngegwanga lete libanjibwa ya manyengeri jya chukuramu
ng'egwanga lye teribanjibwa niye wabula ng'alina sente mu mawanga agenja ulu ng'ayinayo bank inayo sente iriyo sente nga gyeziri eyo kasita bategera nti afudde buli gwanga negaine banka tujizi eno banka tuji freezing eno banka tuji freezing nga mulimu sente za Libya erono mutabani bwe yali ayagala kulabika nti ajja waba wa mawanga agamita mga nti wangi chichi oinzo kwagala okutokeza bino jukira nti saifu Islam Gaddafi yali amanyibyo nebi singa kati abakulembeze oba abantu abakungu abalina mu ku sente ebyobugagga ebyo bamanyi okubitwala ebweru nagano baga nti 70 muna Uganda ayina ekizembe mu London nti muna Uganda atuka tokugula ettaka nazimba n'ekizimbe mu London nga sebo sente balina dealu ezakutuka bakulembeze ne baga nti anti akatugobobu za Uganda butuma nga tuyina ekitebe kyaffe tuyina ekizimbe mu America tuyina ekizimbe mu London mu Bungereza webuze nti etakero twalifuna tutya wabawawo terms and conditions ezakolebwa kati abakungu bano ngoyagala okutegeera bagambe nti ono bamutaddeko envumbo wana Uganda badde bataddeko envumbo wano nadamu byokweri nanti ono tachakirizibwa kugenda mu ggwanga bweriti era n'ebyobugagga byo biwambi utandiko kulenga nti aa zera sina nche nina yeyo sina nche nina yeyo nenga olina abana balubira abasobola okwongera okulabika nti bambalagana n'omulabe nga ddala kitufu asobola okulabika nti olutalo oluwangalira ku mazzi musobola okubanga mulina abaana abo abange time enzo okwongera okulabika nti etuuka nga weetaaga amaanyi aga waggulu mu bwengula oteekeddwa okubeera ng'olina ba pilot bwe nabaddeyo betwali nekalula nga tutegesa olutambi a World War 3 trigger betwali tuteekateeka wali eri ku Batval Theatre abajja mwakiraba kalosi wemana inoyo yatuuka n'agamba nti bw'oteeka minzaani ku nnyonyi ey'omusajja amanyiddwa ng'omumerica F-35 fighter jet n'ogiteeka ne SU y'omusajja amanyiddwa ng'omurussia ziyinza okuba nga zonna zirina amaanyi ge gamu oba zirina kugamba bizifaanaganya byoli omukyalina n'ono akirina niye tayimu etuuka nga muyina kwongera kulabika nti epayiroto obukugu bwe bwe bugenda okulabika nti bumusobozesa okulaga nti eno ennyonyi y'amaanyi obukugu obumanyirivu nti abaana basobola okusimbula emmotoka oba pikipiki nga bagenda kuzivuga nga za mpaka nga zonna amaanyi ge gamuyinginiza ezimu niye tayimu n'etuuka oli n'akulembera munne techniques z'okozesa mu kuvuga zikulaga obukugu kati omurussia obukugu bwalina okozesa waggulu mu bwengula ekyo kiba kimulaga nti ennyonyi gy'olimu nange gyendimu amaanyi gerina nagago gerina wabula twetaaga techniques bw'obeera waggulu mu bwengula wakuguka otya ssebo taata omurussia yakuguka atya nti asobola okwongera okulabika nti agiwungula waggulu mu bwengulawo omumerica n'asumagira bw'ati oba omumerica n'asinzira waggulu mu bwengula omurussia n'afuna akamunguluze kati omusajja amanyiddwa ng'omurussia amajago okutaka gwagageyetaaga akadde kano abaana amajago okutaka gw'omusajja amanyiddwa ng'omurussia tebanneetaaga kwongera kulabika nti bafuna kuzichopa bali kilometers 25 zokka ze mailo 16 okutuuka mu central mu kibuga ekimanyiddwa nga Kiev beetaaga bali kati njogera naawe ompuliriza kilometers 25 ze mailo 16 bayingira ekibuga Kiev Russia takumi okokoka ene walala gyavudde asitudde ennyonyi zaabwe ezookya ne zibaako kwagamba bana amajago okutaka we gava ennyonyi wate bwe zijja okwongera okutunula okulaba nti zeerera ddala baba zookyeza mu buvanjuba bw'ekibuga ekimanyiddwa nga Nipro awabaddewo airfield ey'omusajja amanyiddwa ng'omu Ukraine omusajja amanyiddwa ng'omu Russia agikubye airfield kitegeeza nti ennyonyi z'eggwanga lya Ukraine ezibadde ziri mu kitundu kino ziba tezikyasobola kulabika nti zibuuka waliwo n'ekitundu ekirala mu bugwanjuba olu ekimanyiddwa nga Lutisk ne Ivan ey'omusajja amanyiddwa ng'omu Ukraine omurussia nawe azinzeewo baaba amawanga ga NATO sebo gye gali eyo gatunula butunuzi omusajja ayongera kulabika nti akangazza timu America.
mwebale kugoberera Power of Africa radio program the bigger story. Iye badani ya badambuga kuboda boda. Bato wadi tuogerezika nyade wa boda boda wamanyi. Botura kuboda boda. Waluwa batani kwa kusabuka. Waluwa wa boda boda. Yande ni uzamfugu bana badi mvakasubi. Nganzira. Na wadi ni mvakasubi ni uzanzira nasa na side yao. Wa boda boda na njunyumi yao laganti. Na ya basajja. Omasajja omumerika. Omasajja omumerika chako la mkwa. Bena badeko bie namu gambi. Na tunuli ya mudaviru wa mubu hati ya wanunga afuga. Aga na hiyo ulai kwa limusajja wa Putin ibwe. Ulai kwa nimba kubia mwenye nyuranga abirava. Paka wiatu sina ngama ngantu so kubako muwase nchi na nganti. Pulina na amanyi gampe de. Yee waba ule ufakit singo mtu zumu gamba. Na mwule tunuli denga amanyi gamu wede mwenye sebo vuga bodo de yoku stage. Omusajja amanyidu wangu umu Ukraine. Bakungu begu wangira Ukraine bagambi. Nti basa babu sabi Russia ekiriza eteke wo basoboro kujia kukama bateke wo part abantu basoboro kurabi kanti baba jeyo nadela mchitundu echemanyidwa nga Mariupol embera mbinyo njini dala embera ni mchitundu echemanyidwa omu Russia ajirete dokuwera nga yaka zigi zigi nga Ukraine ama jeyi tegacha asobora kufuna lukusa kudayo kuyingira yo omu Russia atevunya baba kugambi abakungu begwange ya Ukraine basabye Russia tukwegayiride waluwa abantu abamu abali stranded abasigadde mu kitundu kye Mariupol ekyo kibuga kiramba ne yetu saba waberewo ko abantu basobola okulabika nti bafuluma oba waluwa olugero ganti olugero emanju baluggadde no olugero omulubirizi nabo baluggadde wabula wasigadde olugero omulukubo olukuyingiza mu kisenge tusaba mutukirize abantu aba bafuluma bafulume kuwange embeera ya kazigizigi omu Russia jirete dokulebe kanti ya kazigizigi obo chabi ulira aga muku America United States na aba muku bakunguba aba muku ba allies aba mukago baga membeera nga boyonge dokulebe kanti etambula bagala batekawo enteka teka zonezi soboka omusajja amanyidwa ngo mu Russia asobola okulabika nti akomekerezo akomye olutalo olutambula omulungi atuweza ku Power of Africa Radio kino mumeriko okwongera okulabika nti akikola ndaba waliwo enteekateeka defense minister w'eggwanga erya America defense minister w'eggwanga erya America enteekateeka zikolebwa yandigenda mu Brussels basobola okulabika nti batuula baagala boogeziganye ne Putin baterevu bulambalamba Putin embeera gy'otadde mu ggwanga lya Ukraine tukusaba taata oyimirize namba emu atandise okwagala okulabika nti avunnamira namba bbiri mumanya agamaje omu Russia kyakula munda mu ggwanga lya Ukraine ali kilometers 25 zokka mailozi 16 ekibuga Kyiv yandibanga akyetaaga ko kopi ku nkuba gyayongedde okulabika nti mukwano gwanga akuba Ukraine egamba operation hiyo ne yongera kulabe kanti ekolebwa nga amawanga gagata mukago ogwa nacho tumutu yambye tetumanyiche tugenda kuzaako kati batandise okwongera okulabe kanti beru maruma America jebovudeko ya gambye nti Russia erina ebyokulwanyisa ebya biological weapons byeyagala okwongera okulabika nti ekozesa mu lutalo luno America ne Russia nayo nevaayo negamba America ebyo bimwogera temubinaako bukakafu waliwo laboratories ezirimu ebyokulwanyisa mu ulamu gwange erya Ukraine kukusinzira ku Russia agamba America mumubadde mukolera mu factories zino ba mu laboratories zino mumu andibanga mwagala okukozesa ebyokulwanyisa bino mutandika okuvumiriza omusajja amanyidwa ngo mu Russia kikafuwe kigwegalamba tekisobola kukikkiriza byonna no mukwano gwange obiwulira anange omu Russia no mu America waliwo ebyongera okulabika nti bifuluma nti
waluwa enteka teka ezo kukoze sa ebyo kuruanyisa ebya nuclear biological weapons awomanya embele nebadde jebira womunda mu ggwanga erya Syria government ya Bashar al-Assad nga bajimumirira nti erina ebyo kuruanyisa ebyo omukka ogw'obutwa byekoze seza okutirimbula banansi w'eggwanga erya Syria kigenda okuvanga baga nti aa Bashar al-Assad nga sisobola kutta bantu bange sisobola kutta banansi w'eggwanga erya Syria embera bwetu bere mukwano gwange eri gwa tumude part of Africa Radio nenge kibuge kimanyirwa nga Kyiv omusajja amanyirwa nga mu Russia alina ekirubirirwa ekinene ekyo kongera okulabika nti dala kitofu akiyingira era wuna bungeriro nakuluna olwaleero omusajja amanyirwa nga mu Russia ayinza okwongera okulabika nti mukwano gwange akyeza nga natera okusibula waliwo ategano Mawulire gamanyi okujja ng'obudde butuuse waluwa sanctions mpya waluwa envumbe mpya ezitekedwa omu kuba bilioni ya begwanga eria Russia bamutaddeke envumbe abasajja b'America waluwa sanctions mpya ezitekedwa ku bilioni ya wegwanga eria Russia omu America amutaddeke envumbo takomyo kokoka nomo gezi wa president wa gwanga ya Russia Dmitry Peskov bamutadeke mvumbo waluwa family eva family eya omwogezi wa president wa gwanga ya Russia Dmitry Peskov family nejo bajitadeke mvumbo eria bakungu basatu waluwa mukungu oba bilioni ya manyidwanga Victor abasajja ba America bilioni ya mulamba bamutadeke mvumbo na aba memba abalala basatu abava mu family ya Dmitry Peskov omwogezi wa Vladimir Putin abasajja ba America naye bamutadeke mvumbo bamutadeko nati kyonna kino gye kinaggwera onawulira embaga etali mu kwaniriza bagenyi amini bagole wabula eyokwaniriza okulwanagana wakati w'abawanga gano abiri omu America n'omu Russia omu America yandibanga achatide okwambalagana bukanzu n'omusajja amanyidwa ngo omusajja amanyidwa ngo mu Russia nangi mukirizeba nangi mbasibulire wano mukirizeba sibulire wano bitu bentambude lero sitambude ne haje kasimukayira abadali muko bugonvu gonvu mpola mpola katongera kubanga tumusabira ate munga subira kulaika nti amusiza dala bulungi ate tongera kubanga tamula fina wikeja inshallah tuja kubanga tutambula na yeye mungu bwana abanga kwe kusima kwe